uchali kuyugana na lifestyle amanyanze siga mwishi subscribinga niyo atana ba subscribinga agambe muna subscribinge mushialinge mkutu kwa yongero kugeja mchisena chineno ngewe mwategera konti umuchara Imelda na Mutebi uyo pastor yafirwa umwami we yafirwa umwami we kula Imeldono muna anga msera chineno baga manti embera ye egenda itiriramu nti kumundi guli oluvanyuma lw'okufuna amawulire ga bawe pastor kula nti afudde bwatyo naye yazidika naye mu kiseera kinene agabayogalaga nti atandise okukuba ku matu abantu abasinga omusumba ono babadde tebamumanyi bulungi nga bamanyi mukyala yekka pastor Imelda na Mutebi naye mu kiseera kinene twongedde okunoonyereza ne tumanya ebimu ku ebyo ebikwata ku mwami ono twagala tubabulire engeri gye basisinkanamu okugwa mu mukwano n'okweyagala basisinkana batya kubanga munnange abantu abamu beebuuza kati ng'oyo omukyalo ow'amaanyi pasa Namutebi yali takkiriza na binusu mu kkanisa ye mu kiseera kinene okuba naye yagwa mu mukwano musajja kika ky'oyo era ki kye yakola ku munafuya omutima n'atuuka n'okugwa mu mukwano naye nonno balaga nti engeri omukyalo ono Pastor Imelda Namutebi yasinkanamu omwami we nonno baasisinkana ku kyaki emmengo ejjukira kanisa yaabwe eyitibwa Liberty Worship International wali eri e Lugala nenga yasooka mu biseera ebyo kubeera wali eri awo nga otu abamanyi CBS weri ne kukikkirira awo awo bateeka ebika bikiwe ebityo awo ku nfudu abasinga bamanyiwo nga ku nfudu we yasooka okubeera kati omwami ono yali ndowooza y'omu ku ndiga z'omukyalo ono era omukyalo ono we yavaayo n'asaba endiga ze zonna eziina abaagalwa abatannaba kulokoka babaleete balokoke mu kkanisa y'omukyalo ono kati mukazi w'omwami kula bwatyo yasalawo n'aleeta omwami we mu kkanisa omukyalo ono yali ndowooza akola mu banka emu ez'amannya wano mu Uganda gye tutajja kwatuukiriza amannya gyeyali akola n'asobola okuleeta omwami we basabeko wamu omwami yeeyongere n'okulokoka awo we basisinkanira omusumba Imelda na Mutebi bwe batyo baatandika okukiika nga bawaayo ekimu eky'ekkumi yebamu kimu kya kkumi ez'okuzimba ekkanisa weebityo y'omu ku ndiga ezaavaayo neziwaayo yaweerayo ddala kuba yawaayo n'ekika ky'emmotoka awo ebisaawe byakyakira nga pasita agaba emmotoka n'abantu nga bamuwa emmotoka omwami yavaayo n'agaba ekika ky'emmotoka gye bayita Mazda abamu gisaakingeko gyeri n'agigaba n'agiwaayo buwi yawaayo mpe buwi mwatu hao tebaakoma awo n'atandika n'osigayo ensigo jjukira engeri gye yali omwami owa ssente yatandika osigayo ensigo ng'ensigo ye si ya bulijjo oba ensigo yajogererangako ebigambo nze naawe teri amanyi awo we baatandikira okukwatagana era ekyavaamu mwattu ne baagalana omukyala kino kyamuleka mu maziga ng'alaba omwami we kula abuuseewo n'omukyala omusumba Pastor Namutebi ndowooza bwe yatuuka ye n'alaba ekitangaala n'agamba lwaki zisigala waneeno nneebeerera n'ono kati mu kiseera kino okuziikibwa basazeewo omwami ono aziikibwe ku lunaku olwa Sunday wali eri e Lugala ekkanisa yaabwe weeri naye nga mbadde nkyakubuulira emboozi y'omwami kula yasinkanamu n'omukyala Imelda Namutebi olwavaawo kino nkugambe nti kyaleka omukyala mu maziga ng'akaaba nga yeewuunya ensi
na wali ndo zawadi tachimanyi era bwe yongero ko wonyesi ndio omuntu ko baleta okulyo omoyo karate matu ba musembereza dala kumpi awo mchala nabana yadde mchala nga mwina mu abana basigala mu maziga nga bakaba ebya serious ebya dala ne nga omayiti sente wekuba egonzaawo omwami yasobola tula ne mchala wo mupya ne bayita nolyo mukadde kuwabo balokole taweza bela na akimu nti ateno ya kubiri nedda habayi na kubira na mchala omu ilanga wanyi na gati wa mpita kati ngatema na gati wa mpita basa lao batule no mchala ono nebano unye ngerijewa sobulo solo vinga muzi na yasonga omwami amweso nyewe amurekero ono na yenga teri yo ya kufayo kuba maulire ndi kwe changa kwe karakasa ate chino kati simanyi oba basalawo batandike muwa buyambi okusinzira jabera nga teri kutuuka na kwerabisa kubanga nabo mukubanna mauli abageza kukuba ebifananyi okwebiriza nga bageze mu kanisa okwakubya okuba ekifananyi ndi katika tukuba ekifananyi ngo omwami ono kula aline mukyala wo mupya Imelda na Mutebi abamu we bazulibwanga omuli munamuli wa Vision Group bakubwa bakubwa basasanya olugambo olufu musumba nti kino ne kino ne kino ne kino kati mu kiseera kineeno amawulire agavaayo galaga nti enteekateeka z'okumuziika jjukira omwami ono kyategerekese nti yafudde obulwadde obwa puleesa oba mu luzungu lutandise puleesa kitegeeza puleesa ye maybe yalinnye hanetuka waggulu nemuyitirirako eyamuviiriddeko okufa era nga yafiiridde mu ddwaliro ery'erubaga nga tannafa ku Sande yasooka kusabisa mukulembeze yaggalawo amakanisa naye yali asabisa ku mitimbagano okuva ku ssaawa 8 ez'ekiro ekyakeesa olunaku olwa Sande paka ssaawa 10 ng'asabisa naye kitegeeza yali yafuuka musumba ate kiba kyetaagisa kyowasiriza mu nsumba kitegeeza naawe oba oyinafuuka musumba ng'asabisa kati awo n'atandika okubeerawo nga teyeewulira bulungi paka omukyala we yamugamba nti munnange bw'oba teweewulira bulungi waligenzeeko ku ddwali eriraanye kanisa n'olaba mbeera kyeriwo nga omanyi nti mu kiseera kino COVID mungi bwe yatuukayo baasooka kulowooza nti omukyala omwami ono yandibaamu obulwadde bwa COVID naye bamukebera ne bakizuula nti pressure yeyeyongedde waggulu bw'atyo omusawo yali yamurikomendi ngo genda mu ddwaliro eddene era engeri gyekiri nti lugala ekkanisa eno gyeri eri lubaga ate n'eddwaliro eno lubaga libaliwo likumpi awo waliwo amalwaliro amanene mangi waliwo wali eri lubaga alisa amengo spiritu naye bo bamutwala lubaga ne bamukebera nga talina COVID naye nga pressure ye eraga eri waggulu bw'atyo ne bamusaba akakkane mpola mpola faba tamanyi kikyali kimuleetedde pressure situkeeyo naye baamusaba kakkane mpola mpola era ne bamusiibula adde waka bw'atyo yabeerawo nakkakkana naye era kyagaana era we yabeerawo ennaku ezaddako bw'atyo mwattu n'atuva ku maaso bambi n'afa yavaawo omukyala kyamuyisa bubi nnyo naye ate era kigambibwa nti omukyala ono w'ogoberera background omwami ono w'ogoberera background yaabwe kiraga nti ne kitaawe amuzaala era naye obulwadde bwa pressure bwali musumbwa ng'oyinza olowooza nti oba ekirwadde kya famire kiyinza okuba kiri mu famire era ng'omwami ono kkula yabadde ajjanjaba kitaawe mu kiseera kino eno yaba era yali ajjanjaba kitaawe yali ajjanjaba kitaawe so kati kitegeeza nti obulwadde bulina okuba nga bwali mu famire kati omukyala asigadde mbwa nnamwandu si ye yekka nnamwandu wabula n'omukyala gwe yajjako oba omusajja gwe yavaako okumufuna n'ekitegeeza afuuse nnamwandu nonno enteekateeka z'okusaba zibadde zikulembeddwamu omusumba Gerard
lutwama eranga bakungu bazi bagenda ku kanisa erugala omukomu ne banaba engalo buli omu nawandika mu kitabo bwatyo abasinga obungi ne beyongerayo nga balina okweyinula ndowooza obutabeerawo na mwejjuze kuba munange era amakanisa baali baagaggala kati pressure bulwadde butera okulumba abantu abakulu naye nga n'omwana omuto busobola omukwata abamu bagamba nti pressure bulwadde buva ku mugejjo sukaali weebityo naye munnange buli muntu yamanye engeri gy'afunamu obulwadde nga olaba alusaazi abamu bagamba nti alusaazi ziva ku butalya abantu bagamba alusaazi ziba stress abanagamba alusaazi mbusima woolya biki biki ofuna alusaazi kati kisinziira okozesa otya kikyokozesa nakyo ekikuviddeko ofuna tosobola mumanya butya bw'ofunyeemu zino endwadde wabula oyinza kumanya butya bw'oyinza zeewalamu nazijjanjabamu bw'atyo omwami ono nno mu kiseera kino eno okungubaga kukyagenda mu maaso naye mbagambye nti agenda kuba aziikibwa olunaku olw'enkya wali eri ku Liberty Center International okuziika kubanga leero omulambo gwakezeddwa mu maka gaabwe amaka gano gasangibwa Lubowa Lubowa wali estate amaka gano gye gasangibwa gye basobodde endowooza okkuma olumbe babeere eyo era amaka gaabwe mu kiseera kino galiko geeti bbiri era gakuumibwa butiribiri waliyo abasirikale ab'emmundu kitegeeza gwe wenna obanga olindiga mu kkanisa ya Pastor Namutebi we omuze osobola okukungubagira yonna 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 gy'oli n'otasobola munnange twala bulwadde mu kiseera kino tumusaasira nnyo olw'embeera embi n'ekizibu kyalimu mu kiseera kino naye katumusabire omutonzi amugumye amulungamye akakane tomanya nteekateeka za Katonda bwe zityo naye ffe ngaabasa mutugamba nti Allah tagira kibi so katukusabire omukyala Imelda Namutebi okakane Katonda akukuume mwattu ekyo kyabaageze ate kyagera toyinza kijjawo n'omwami omwoyo gwe Katonda agulamuza ekisa sigadde nze sigawa mu Rushid nga nkoze ne Edgar Wikirifu Saleh.